Kyamaanyi mu tawuni wano, emmotoka egudde wano mu kibuga wakati mu tawuni awali emmotoka ennyingi, amayumba g'abantu gayidde, emmotoka ziyidde. Bannange kibi nnyo, kibi ddala, kibi nnyo, kibi ddala. Abantu bayidde, kwegamba kibi nnyo ekiri wano, kibi ddala. Kibi nnyo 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 nnyo. Emmotoka ziyidde, abantu bayidde, amayumba gayidde. Abantu muno bannange mwe batayigira bya muliro era babadde badduse okutandika okusena amafuta. Emmotoka neekoleera neeyabika, tawuni yonna yiye eggwawo bannange. Mutusabire abali eyo, etawuni eggwawo ey'Ekigogwa. Muliro gweyongera kusaasaana na kugaziwa. Gwongera kusaasaana na kugaziwa. Tetunafuna poliisi ejja wano, kwega tewali buyambi bwonna. Ngezezaako okukubira DPC w'e Matugga naye essimu tagikwata. Bugenze okutya olunaku olwaleero ng'omuwendo gw'abantu abaakafiira mu kimotoka ekyabadde ekyamafuta ekyagudde era bwe kitu ne kikwata omuliro gweyongeredde ddala. Olunaku olw'eggulo basoose tugambako bantu 7, olwazzeeku ne batugamba abantu 12. Ssaawa zino eno tuli mu bantu 18 abaakafa, kyokka ate ng'abalina ebisago eby'amaanyi abali mu ddwaliro nabo bangi nnyo nnyini ddala. Ekimotoka kinene ekyamafuta kyagudde sayidi z'eyo e Matugga, bayitawo Kigogwa. Nti abantu abamu basoose saturatinga mawulire mbu Kigudde Kasangati naye kyabadde kyagudde Kigogwa sayidi z'eyo e Matugga. Okusinziira kigambibwa mbu emmotoka yagudde ey'amafuta, however ate yakwatiddewo muliro mu kubeera nga yagudde nga womanyi obwavu obuluma abantu ensangi zineeno mu ggwanga erya Uganda. Ekimotoka we kyagudde abantu badduse okubeera nga batandika okusena amafuta ag'emmotoka eno eyabadde egudde. Era abantu bangi ne bakikuŋŋaanirirako y'ensonga lwaki omuwendo gw'abantu abafudde gukyali mu kubeera nga gweyongera, nti abantu babadde bakuŋŋaaniddewo bangi, dureva ng'agezaako bagamba mbu bannange temusemberera motoka eyo ssaawa yonna esobola okwabika, naye bo nga balabawo opportunity y'okugaggawala nga basena amafuta agabadde gava mu kimotoka, era weekito kyaddaaki kyamaze ne kitulika era abantu bangi ne bafiirawo, abasigadde ne bagenda n'ebisago eby'amaanyi. Sofa yeno embeera eyabaddewo. Ngenda sigala nkuwa updates nga buli kimu kiri mu kubeera nga kigenda side zeeyo Ekigogwa, naye nga mawulire ga nnaku nnyo nnyini ddala. Gwe subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere. Yeno embeera nga bwe yabadde side zeeyo Ekigogwa.